UGTV1 a long time kube Kasanje abadde batubuuza updates kubeera nga tubawa updates ez'oluguudo olutuuse. Olwaleero katugendeyo tulabe batuusewa. Tugende tulabe wawe batuuse. Wano tuli mu Kasenge. Waliwo abasaba nti bwe tuba tukwata oluguudo luno tutandikirenga mu Kasenge wennyini, tubeere nga tetukwata eri yokka. So tugenda kutandikira wano, tugende nga tubakwatira wano katale ke Kasenge. Wano oluguudo bagamba oddukola bimotoka biibyo omubira birabika bitandise mpola mpola okuyiwa mara muno compactinga, naye okusasula simanyi. Sinawulirako bantu bagamba nti babasasudde these areas. So Kasenge town bwe katebe kali. Town ke Kasenge mulimu obufu bucyakalibwamu bungi, mulimu abantu bangi, omunga motadde ne loogi nazo mpitirivu obungi. So gundi bweti bweri wano akatale bwe kali wano. Olwaleero katale ka Mubuulo. So Kasenge bwati bwali, Kasenge town bwati bwali. Wakyali dusty, wakyaliwo enfuufufuufu mu katawuni, naye nga kasitaba n'abayamba ne bawakola ono nga bwe bagamba nti bagenda mubawa. Kana katawuni ke kamu akagenda okubeera nga kakyamukwa okukamala obukamazi. Because kasitaba amala okumuyiwa, engeri gye wali abantu bangi, manya buno old structure bonna bagenda kubeera nga babujjamu, nga abagagga bagulawo nga bazimbawo flats. Abantu bangi ddala nga bembalaba. Katale k'Omubuulo kati olaba ng'oyo ayiwa amazzi mu kkubo, nfuufu nyingi. So ayiwa waakolera n'atamanya nti ate wano waakolera tejjaawo. Agenda okuva eno kasita okwatamu gw'ojja ovaayo nayo. Enseenene nzo muziraba ziizaawo. Ono yasiise ensiike baaba ab'enseenene. Enseenene bali awo. Kaguudo kafunda. Wafunda ate eno wakolera abantu. Kati olina wano okuvugira ddala, ndowooza olina kuvuga na 5 zokka, 5 km/h. So olina okubeera ng'ovuga. Gumu kitundu ne gumu 1000 enkoko ensava oyo aziyise. Aziyise gumu kitundu ne gumu 1000. Emmotoka bino ennaku zino ebaleeteramu amanda, olinga babireetera ku loole, naye akati bino bye bireeta amanda. Ekiba kivuga olowooza konteyina eri awo alina byagenda okutikkula, nti oba nti bava Mombasa balina ebintu bye bagenda okutukkuliramu, agenda okubikkulanga manda. Bansonga ennaku zino amanda baagateekako nnyo ekifuba. Kasenge mwe tuli, katawuni kano ke Kasenge. Abantu batandise okuteekawo ebintu bye bagenda okutunda. Katale ka Mubuulo olwaleero. Waliwo eyambuuzaawo nti akatabo ogenda n'ogaa nti akatale k'Omubuulo. Akatale k'Omubuulo, Mubuulo muntu. Naye Mubuulo nga mugagga, kuba bw'oyita eno n'ogenda Gayaza Road okugamba osanze akatale ka Mubuulo. Kati ye nga mbuuza oba Mubuulo ali awo omuntu yagenda nga akola obutale. Akatale k'Omubuulo kitegeeza akatale abantu ne bajja ne bateekawo ebintu ne babitunda ku different days. Nga bavanga wano tugamba nti bali Kasenge ne bavaawo ne bagenda Nkungu Lutale ne bateekawo ne bagenda Nsagu nga bagenda batambula. Obutale bayita obw'Omubuulo, naye Mubuulo si muntu.
nti Mubuulo ali awo yazimba obutale. Oyo ndowooza muzzeemu. So tweyongerako ekkubo lino nabagamba liri mu giya okubeera nga baliyiwa. Section ezimu zatandika ze zitera okubakwatira. Nembeera nga muziraba ddala section ey'Essisa. That is Nakawuka Sisa paka Kisubi Entebbe Road. Eyo section bagitandikako. Section endala last time I checked zaali nti baali upgrading maram aliko. Era ekyo bakiyita mu maintenance of the road. Mu sector mwe bakiyita. Babeera ba maintaining oluguudo olwo butabeeramu nnyo binya. So ebeera road maintenance. Naye road maintenance ne maram si kubeera nti batandise construction of the road. So section ezimu bwe zityo bwe zaali. Naye bw'otegeerera nti kati batandise, akabonero akasookera ddala ke kubeera nga basasudde abantu abakosebwa. Ono ali eno naye ye mulalu w'eno. Manye buli gundi buli kabuga kabeerako omulalu waayo. Ate abalalu abo balaba tebaagala bayingirira. Bagamba nze ndi mulalu w'eno kati gwe tolina kutte kujja mu teritori yange. Gamba ebintu bino ebyobufuzi obigenda mpola mpola. Bansonga buli abeera mu teritori tayagala givaamu. Tosooka n'olaba omulalu yalibadde kyagaana balalu banne okubeera nga nabo babeerako kumpi naye. Yakulaga okuva wano nawali nze mulalu waawo. Era bw'asangawo omulalu munne bayinza okwabika ng'alaba oli amulinnyirira eddembe lye. Sooka tweyongereyo. Tuli kutuuka katuvudde mu Kasenge. Tutandise okubeera nga tugenda mu paati ya Nkungu Lutale bwe bayita Nkungu Lutale we wano we tutandise. Bayitawo Nkungu Lutale. Abantu b'oku luguudo buno ebintu bye bakyasinze okubeera nga bakola omwe muli okulima amayirungi, ye bizinesi ekyasinze. Kati engeri ekibuga gye kigenze kibasemberera ate batandise okubeera nga batunda amapuloti. Oli ng'osanga nti ng'alina omusiri gw'emmwanyi ogw'amayirungi agenda okulaba nga sente zajjamu ng'akutte kano akaawamu yasinga. Nina omuntu gwe mmanyi alina amayirungi naye nga afuna emitwalo 80 per week. Bagakola bati amayirungi gwe basoobera n'ennimiro yo ng'ogikwasa muntu ebeera nga contract. Buli kimu yakikola, okufuuyira yakikola, buli kimu byonna yabeera abikola. Oba okukwata bukwasi kashiwo. Nkungu Lutale ke katawuni ke mbagambye ke tugendamu. Bonna bava mayirungi abo bonna bakola mayirungi.
omusajja gemulaba oyo mupikipiki oyo atwala mayirungi ogano ago mayirungi ago gamba eri eno bagendera ddala paka Kasanje era waliwo amayirungi ge bayita Kasenge kati abasajja abakwacca oba abantu abakwacca abakazi basajja abakwacca ab'enkwacco tutumidde ku alien skin gyewaleko waliwo petrol station obuwerawerako petrol station zino abamu bagenda bagamba nti katandikawo abantu ne bakanyuma naye akatola aka petrol station nga kano kukatandikawo ne kagenda nga bagulaagula ba neighbors kati zo petrol station nene zigenda okujja nga bamaze okuyiwa kolas nga location gye baagala yeyo yennyini so omuntu abeera nanyini petrol station asobola okubeera nga agitunda ebbeeyi ey'amaanyi n'abeera nga afuniramu ddala sente kuba location ya petrol station in most cases etera kubeera nga weeri oba we bagiteeka ne banna abalala we beetaaga oba we baagala n'oyo w'amayirungi omulala babeera badduka speed y'amaanyi bantu b'amayirungi tweyongerayo waliyo Golden Villas Junior School eri eyo waggulu New Evangelical Ministries naye eri awo tuli ku luguudo lw'e Kasanje paka Kawuku paka Nakawuka tuli mu kubeera nga tukwata section ye gye tuliko nyala okubalaga nti lwongadde gundi upgrade oba maintenance yalwo balumaintaininzeemu bayo okuyiwa mu maramu n'okuzibikira ebingi ebitonotono ebyabaddemu naye nga real road construction gye bagamba tennaba mu this section naye ng'egenda kubeerawo mugambo lwe bayogerako section yayo ye bulijjo gye tubakwatira naye kasooke tukwate eno paka Nakawuka mugirabe bweri waliwo abaagala okubeera nga babakwatira wano waliwo omukyalo owa nanyini Happy View y'omu Kasenge university eri wano okusinga waliwo neyatusaba mu maaso awo Nkungu Lutale tumuyisemu waliwo yatusaba Katalemwa waliwo omwami yatusaba Katalemwa naye tugenda kubeera nga tugikwata abo bonna bemulaba abo bonna baamayirungi abo obubaago bwe mulaba bonna baabo amayirungi abo bagatwala saidi eno yeemanyikiddwa nnyo mayirungi wano tutandise okubeera nga tuyingira eriya gye bayita Nsagu eriya ey'Ensagu nga bw'oba olaba ku luguudo luno tawuni ezigenda okubeera ez'omutawaana nga bamaze okulukola mostly egenda kubeera ey'e Kasenge n'ey'Ensagu eno gye tugendamu lwaki ngamba ezo kuba ziyina amakubo agagaziyitako mangi kati kabeera nga kasenta omuntu nejjaamu ne bwaba akutte ku Entebbe road buno obutawuni osobola okubeera nga obukozesa ak'e Kasenge
Nsagu kati Kasenge jukira oba ogatta Nabbingo Nateete Katale Ntebe Road kati wano Nsagu oba ogatta Ntebe Road Kitovu Sisa then noddayo ate era osobola okugenda paka Nabbingo ekimoloka eyo gye kiva oba okikudde ate oba ogwa Nabbingo. Ogwa Nabbingo noddayo n'ogwa ku Masaka Road kati y'ensonga eyo lwaki tawuni nga zino zijja kubeera nga zikulaakulana. Kafuufu Senior Secondary School kati gye tutuuseemu naye mugiraba n'okulaba tukyalaba bulungi naye nga wano tawuni eyo gye bayita ey'Ensagu egenda okubeera nga mu nkulaakulana mujja kugiwulira. Ku sayidi eno ke katale k'Ensagu keekaawo bali somehow organized okusinga ate Kasenge ke katale kaabwe. Then mu maaso wano ekikubo kino kyekigenda ne kigwa Kitovu Kitende Sisa Nalobodde kyekyo ekikubo ekyo. Tawuni mugirabye ebyo ebikubo ku biba biyitako bitera nnyo okubeera nga bikulaakulanya ekitundu. Abakalina babimanya nti kolasajja basookayo dda wanajjira bajja kubeera bagogola bugogozi nfuufu nakuddamu kusiiga langi nga bakwata renti omupya manyi renti akyuka mukasa kubeerako nga bamaze okuteekako kolasi renti aba akyukamu. Eddoboozi bwe libeera likutukakutuka mumanya ebyo binnya olwokuba ebinnya nga bino oba buhambu omanya voko zirina okukyankalanamu awo katono. Abatawulidde aba alina okuteebereza kiki mbadde njogera. Kati kino ekimoloka kirabika kyetisse musenyu. Bazimba eno oza mulaba ennyumba ddala nnyingi. Luguudo ono baluzimbyeko nnyo, baluzimbyeko nnyo. Petrol station mbulaba kugirya buli asobeera ku luguudo luno wabeerawo ekimoloka nga kino olina okumanya enfuufu olina ginaaba bunaabi olina kufuna bufunyi sabbuuni ng'onaaba. Wadde tuyitewo mbeera bwetu gye tuyitamu n'okiyitawo n'ogambeeku naye nga saawa yonna tujja givaamu tenoba okibuuza kigozi yakugamba saawa yonna enfuufu eyo mugikola ki mugivaamu. So wano tukyali Nsagu kati okutandikira mu Nsagu kyenalabidde bagamba eruyi eyo yonna abantu baba basasudde abateekamu empapula zaabwe initially
kati enjawulo evaawa waliwo abantu tugambe nga ng'omuntu wajja n'ojja n'ogula ku famire. Kati bw'ogula famire eyo eyinza okuba yali etaddeyo empapula mu UNRA. Bw'eteekayo empapula mu UNRA ebeera nga eyina records ezaabwe. Naye engeri gye balwawo okukola oluguudo bayinza oddusuubiza emyaka 5 nga tebatandika dda. Kati oli ayinza okuba yaloginga in papers emyaka 5 emabega. Kati bwe babeera serious ne bagamba kati time etuuse tugenda kubeera nga tukola. Kati kitegeeza UNRA eba ekyayina mpapula za famire eyo. Kati gwe bw'ojja n'obeera nga ku famire eyo within those 5 years wajja n'obagulako ploti. Kati kitegeeza ekyapa kyabwe kibeera kiyina okubeera nga kikyuka. Jjukira oba osaze bakuwa n'osala ku kyapa kyabwe ekinene. Kati bw'osala ku kyapa kyabwe ekinene kati ploti zibeera zikyuka. Ne ploti yo gy'oba ofunye ebeera ploti ndala. Kakati UNRA kitegeeza record yo eya ploti empya gy'oba wagula eba tegiyina. Wabula ekirungi kiri nti naye bw'agenda okubeera nga bamusasula ono yakuguza ate naye tebamuwa ssente wa ploti ye eba ekyuse. Ploti ye naye eba yakyuka. Babeera baasalako ploti n'ekola ki? Ploti n'ekyuka. So kyobola abantu abamu babeera nga tebannabasasula ate abamu ne babeera nga babasasudde. Naye section y'Ensagu nayo baatandise okubeera nga bagigiriyalinga abantu abateekayo papers zaabwe ate ne batatundako abatatunda. Oba oyinza okubeera nga within those 5 years wateekawo n'eyala ne zikuba ploti n'ogitunda. Kakitegeeza amanya gababeera bayina gabeera g'oli omuntu omulala eyateekayo initially. Kati bw'ogenda okuddamu bagamba alinda kati twateeka tumanyi muntu mulala. So bwe kityo bwe kiri. So kuba bw'eriti bwe riri wannabeerawo nnyo kitiisa mu section eno. Naye ng'ebintu videos nga zino zibeera nnungi nti gye bujja omuntu ojja agamba nti kale kuba ly'Ensagu bwe lityo bwe lyalinga nga mulimu ebizizzi ebiritegeerekeka ng'olwo bamaze oditukolera. Nsagu tumuvuddemu tugenda kutandika okwolekera Katalemwa. Tugenda okubeera nga twongera okweyoleka mu katawuni ke Katalemwa Nakonge we wano. Waliwo omwami yatusaba omukwatira akatawuni kano wa eriya eno nga waava Katalemwa Nakonge bwe watyo bwe wafaanana. Naye erinnya lye ndyerabidde bano bagenda mu kuziika. Nakonge Katalemwa bwati bwafaanana. Omwami mwerabidde naye yateekawo komenti awo ku zimu ku vidiyo zaffe ku YouTube n'asaba omukwatirako ka eriya kano. Katalemwa awo bwati bwali. Kati ekintu kyenyinza okugamba wano kye bakozeewo kubeera nga bashiftinze batandise okushifitinga emiti gy'amasannyalaze ndowooza mugiraba giri batandise ogishiftinga nga bagiteeka emabega. Kyo kiyinza okugamba kye balinga kye baakakolawo palizo wamu.
naye nga construction yo mu this section yebadde tennabeerawo bulungi. W'emiti gino ye yakwata ku ssente era ojagenda okulaba awo mu maaso yagisala, olaba mu maaso wali yagisaze oluguudo olugenda okubeera nga luyita ekyo kyonna awo yagenza agisala. Awo wonna wabadde wajjudde emiti, oza abakatalemu mugimanyi, bano mumanyiiwo bulungi, wonna wabadde wajjudde emiti naye akati bagisaze, kati ekkubo ligenda kubeera nga liyita awo. Ekiri kye mbagambye nti some people bali already paid oba baba payize, kati kasita payment ekomensinga kitegeeza ne road construction yennyini eri etali maintenance naye begenda kubeera nga etandika. Era olaba paati y'ekkubo lyokka lye yakoze eki yagyeko emiti gye. Ennyumba mugiraba already yali marked era nabo babasasudde, so very soon soka tulabe beginning of next year, tulabe oba banaabeera nga nawano babeera nga bakola bush clearing wano wonna, naye nga olaba abantu abamu kati ng'oyo w'emiti yagisaze. Ekirungi kya UNRA nesimanyi baba kibalirawa, bajja ne bakubalirira emiti ng'egyo gy'olina ku kkubo. Bwe bamala ogibalirira ne bakusasula, ate bwe bakusasula tebajja gitwala, kati olumala ate oli waddembe okubeera ng'ogitemamu, naye ng'ate wano mu kusasula bagibalirira. Naye ate tulabangawo ekimotoka kya UNRA nti kizze kigenda kutema miti oba gigenda kusala miti gye kyagula. So kati awo nannyini abaafunamu ddabo. Bano olowooza mubalaba nabo batandise okubeera nga basenguka ne bu X mubulaba buubwo baabuteeka nabo bamaze okusasulwa, bagenda kubeera nga nabo bakubawo. Tukyeyongerayo eno takisi bweti bwekomye, funyemu obuzibu, manyi babuvuga nnyo, kati kabuuseeko omupiira, kabuuseeko omupiira. Akakubye eno zemulaba akakubye wano, naye ng'eyo zonna tugamba problem zibeera za nguudo. Singa abadde wano kolas ebyo tebisobola kubeerawo, naye kati emmotoka yennyini nkoowu, oluguudo nalwo olukoowu, kati omukoowu wasinkana n'omukoowu ebeera accident, ne bebeera mu relationship ebeera accident. Era ogenda n'olaba bano abanoonya ku Bukedde TV, omukyala oba omwami n'agamba nze ndi mukoowu, njagala omukyala nga naye mukoowu nga yakoowa ebyabasajja, n'atamanya nti nakukaba kabenje, ako ke bayita akabenje mulaavu. Omukoowu olina kufuna omuntu nga tannakoowa, naye akati omukoowu ku mukoowu kabeera kabenje nga temuli naawona. Tukyeyongerayo Katalemwa tutandise okubeera nga tumuvaamu nga tutandika okulinnya Nakawuka.
Kasanje mwangamba mbakyaye nnyo sinabakwatirayo naye nga namwe nja kugendayo lwakuba nti tebannabeerawo nga balina kye bakola naye olwaleero kansuubira ngenda kugendayo wadde tebannakola tulabe kiki ekigenda mu maaso so kati tutuuse wano mu Nakawuka wano akatawuni ka King Saha Nakawuka bwati bwafaanana abagamba ayagala okugula ekizimbe bakitunda ekizimbe ekyo bakitunda ekyo Nakawuka abo yakoze awo lokapusi wesi bubi lokapusi bulungi obwo ozambulaba si bubi Nakawuka town wete bweri Arsenal tubatumiddeko n'aba Man U nabo tubatumiddeko bebale kuwagira mupiira kusinga n'Abangereza bakuba omuntu akapapula n'akutukira ne mu kibanda katawuni bwe katebe kali ak'Nakawuka osobola okujjayo ssente ku akawunti yo tusala layini empya eza MTN ate nga tukyusa n'amannya Nakawuka town yakana akatawuni kajja kukwatayo temukeeraliikirira kajja kukwatayo bulungi wagonja waali awo yakedde kumwokya Nakawuka tulimu Nakawuka bwati bwaliike katawuni kano bwe kati Nakawuka tawuni bwati bwali enseenene weeziri muziraba ziizaawo tujjako mwana mu katawuni ka Nakawuka bwe tuti Nakawuka town bwete weefaanana bizinesi ez'enjawulo aba amatooke njokya kasooli njokya gonja w'enseenene kwegamba wowe ojja we bakubira so Nakawuka bwati bwafaanana bizinesi za njawulo ezirimu ab'ekizindalo nza mbawulira nabo bakolera awo ssente kati atunda bajaaji bakolera awo ssente zaabwe katawuni ke Nakawuka bwe kati bwe kali Nakawuka town oyo kasooli omufumbe wuuyo
omufumbe wuuyo, omwokye wuuyo, kwegamba olina kumanya mannyo go gagwa mu mufumbe gagwa mu mwokye, amannyo ge gakuwa ekyoggula. Ereyo amannyo ge gakuwa kikyogula. Kyali mu katawuni k'e Nakawuka ke mbadde mbayisaamu. Kati bwe kafaanana. Saawa za kumakya omuntu oyinza okuba tulaba nti kakyamufu nnyo kuba saawa za kumakya kaakati. Budde lwakuba butangaala naye nga Nakawuka bw'ati bwafaanana. Nakawuka bw'ati bwalabika. Tujja kukoma wano ne vidiyo, then tujja kuba tweyongerayo ate ne vidiyo endala n'ebifo ebirala.